Abalokole bano okutaakaka basinzidde ku kkanisa ya Freedom Tabernacle kubayita ababiri ne bagamba nti kino tebagenda kukikkiriza kubanga kuba kulinnyirira ddembe lyabwe. Okusinziira ku kitongole kinema waliwo okuleekaana okukkirizibwa nga kwa decibels 65 era nga bano bagamba nti ekkanisa z'abalokole gazisussaamu ekintu ekimalako abaliraanye amasinzizo gano emirembe. Mu mbeera eno abakulembeze b'abasumba okuva mu bendobendo ly'entebe batadde NEMA ku nninga okussa amateeka n'obwenkanya gamba nga ku bbaala wamu n'amasinzizo ag'enzikiriza endala. Etteeka lino liteekwa okukola ku maloboozi gonna. Ekyokubiri, etteeka lino liteekwa okutereezebwa kubanga bwe tulirondodde teryakolebwa mu bulambulukufu. Kye bayita okuleekaana n'obutaleekaana mu tteeka lino kitabulatabula era kitusobera. Bawagira nnyo ebintu ebirala ne babiwagira ng'ebinyumu naye ng'ate ebinyumu ebyo byonoona bwonoonyi eggwanga. Omwogezi w'enzikiriza y'abalokole mu ggwanga Bishop wa Dimba Daniel agambye nti bakutwala ekitongole kinema mu mbuga z'amateeka basobole okufuna obwenkanya. Kutukalirira ennaku zino kubanga entobazi zoonooneddwa singa bakola ku ebyo ne tulyoka tuddira ku kyamaloboozi kuba Uganda ne Africa tumanyikiddwa tuli baleekaanyi abantu fon tuli baleekaanyi ng'abafirika. Okitegera kye ngamba naye amaloboozi gano bw'oba ogapima n'ekisaawa zino kati ndi mu kuleekaana kati ate bwe nkwata omuzindaalo kikyemba ntuuseeko. Tugenda kusolooza emikono tulwanyise etteeka lino kubanga terigasa bannayuganda. Abalokole bagamba nti tewali bifo byatongozebwa kubeera mu kkanisa wabula gano gazimbibwa mu bantu ng'ekyokukolebwa kyokka kwe kutegeeragana n'abaliraanye amasinzizo gano okulaba ensonga y'amaloboozi bw'erina okukwatibwa wabula si kuggalawo masinzizo gaabwe. Ekyokusaba ekiro actually n'amabaala mangi gabeerako ekiro ne clubs nyingi zibeerako ekiro. Ekyokusaba ekyo kye twakola ffe mu makanisa g'abalokole twalowooza nti buli kkanisa efune ekiro kimu ekyokusaba ate atwawa abantu baffe amagezi nti waliwo we tukoma ne tujjako emizindaalo ne tusigala ku maloboozi gano amatonde naye ng'ekyateerewo kijjeeko abasumba bonna be baakakwata tebaabakutte kiro. Mu kwogerako n'omwogezi w'ekitongole kinema Tony Asindria ategeezezza nti bo bagoberera amateeka kye gagamba ng'oyo yenna awakanya amateeka waddembe okugenda mu kkooti. Nsonga z'abalokole nga tuzivuddeko ebitongole by'obwannakyewa ebirabirira abaana mu disitulikiti ey'e Mukono bigamba nti ebbeeyi y'ebintu eyeekanamye yandibajja mulimu guno ogw'okulabirira abaana oluvannyuma lw'abantu abadde babawa obuyambi okwesala nga mu kaseera kano basanga obuzibu okwebeezaawo. Kati basabye gavumenti okukola buli ekisoboka okulaba ng'ekizibu kino kinogera eddagala.